Bobby. Chechu kola gani ya omusajja omuyaye omuganda. Goli musajja munyarwanda kale ogenda kufira ku myaka emito. Lwaki tokkiziganya naffe ku bye tugamba? Omwami ne muddamu ssebo nkwegayiridde. Temunziita anakkiriza dda okukola nammwe. Kyava ngamba singa onoogaana okukola bye tugamba, kkiriza nti ogenda kufiirwa obulamu bwo, naye Kyagulanyi talina kyagenda kufiirwa. Ali mu balimbalimba bonga bwe balinyonyonyi bwatambula bwe bagenda. Ne muddamu ssebo temunziita ngenda kukola nammwe. Omwami ne baanabagamba mumuzzeeyo, ne banzizaayo. Mukunzizaayo mba ndi mu kkubo bantwala bano abaalinga bankima bwe bantwala bwe banziza. Nangamba mwe mulowooza nti wano muyina muyinza okwekweka, ono temuyina muyinza kwekweka, ate ffe tulina obulamu bwammwe. Then bwe nagendanga ne mpumulamu ne bamala ne bankima oluvannyuma lw'obudde okuyitawo, bwe natuuka omwami n'ambuuza, gwe Mike Arnold tiwanyisewo, wuliriza ebigambo bino. Oli mwetefutefu okukola naffe? Tiyesebo, ndi mwetefutefu okukola nammwe. Nangamba wuliriza bye twagala otukolere. Bw'okola bino weewangulidde miliyoni 300,000 ebya Uganda. Banno tugenda bawa obukadde 200 kubanga gwe tukuwa 300 kuba gwe ogenda okuba nga gwe kikulembeddemu. Twagala bw'otuuka mu court martial ey'amagye gy'obuvunaanibwa emisango ne banno balutaya Olivia, basekitiriko ya Yasin Machete n'abalala, basekasaanya, waniko omukono mu kkooti ogambe nti nze Mike Arnold omuvunaana wa namba 4 ku musango, awamu ne bannange mbamenya amannya. Amannya ge bangamba okwogerako kwe kwali erya lutaya Olivia, kwe kwali erya Sekasaanya Mujahideen, kwe kwali erya Muwanguzi Paulo, kwe kwali erya Kamanya Kenneth, kwe kwali erya Kato Emma Umaru. Bangamba amannya gaali 10 n'erya Sekasaanya. Bangamba ogambe nti twetonda okwetondera kkooti awamu ne Pulezidenti Museveni awamu n'eggwanga lyonna, titwawubisibwa ne tuyingizibwa mu bikolwa bye tutategeera bulungi, kiki ebyali bitegeeza nga twawubisibwa Bobi Wine oba Kyagulanyi Ssentamu, nga tulimbyelimbye okutuwa ebyobugagga kono tutwala mawanga g'ebweru. Naye nze nga ali ku beyiro, bwe natuuse wabweru ne twogezigana ne Kyagulanyi oba Bobi Wine, n'agaana okuba nga atuwaku ebyo bye yatusuubiza. Awo nno wenzijjidde twetondere kkooti ko ne Pulezidenti Museveni atuwe ekisonyiwo kubanga twawubisibwa, ate nga eyatuubya agaanye okutuwa bye yatusuubiza. Ne bangamba bw'ono obanga omaze okukola ekyo, ogenda kuba nga omaze okuwangulira obukadde bwa Uganda 300. Banno nabo bagenda kufuna obukadde 400, era ne bankakasa nti bo abali mu kkomera bakkiriziganyiza dda nabo, nze ali ebweru ku bbeyiro naye nze nnyina okutandika ekyo, kubanga nze mba nagenze ne nsaba Kyagulanyi wa Bobi Wine bye yatusuubiza n'abitumma kwe kujja okuwasa ebyama. Era ne bantegeeza nti singa sisobole kukola kintu ekyo, obulamu bwange mbusiibule oba okusibwa mu kkomera obulamu bwange bwe nsigazza. Kakati mu mbeera eyantusibwako bw'etyo, wakati mu kutya nakkiriza nti nja kubikola, naye ng'ekyamazima nga bwe navaayo ne ndabikira ku mawulire agasobola okulaga ekituufu, nga njokyeddwa paasi, nga ndiko amabwa ag'empingu, ebyo nabyogera nti nja kukola nabo, nga wakati mu kutya, wakati kuba nti nali simanyi na wendi, era nga nnina okukkiriza munda munze nti nali nsobola okufiirayo. Naye bwe navaayo amangu ddala gye bansuula ku Ssentema Road, obudde bwali bwa kiro, amazira kisa kye bannonda ne banzirusa mu ddwaliro, natuuka nga nnyambibwako ba lawyers, Secretary General wa NUP David Lois Lubongoya, ne banzijanjaba. Bwe nafunamu ku maanyi nasobola okugenda eri abamawulire okunyonnyola eggwanga biki ebintuusiddwako. Nafuna obuvumu obwogera ku ebyo olw'ensonga nsigwe mulundi gwange ogwali kusoosa okutulugunyizibwa. Natulugunyizibwa omwaka gwa 2021, nawambibwa ennaku z'omwezi nga 12
omwezi ogwokutaano olunaku lwali lwakusatu mu bitundu by'ennansana waliwo ebbala emanyikiddwa nga Big Stone nali nkulosing okuva ku Central Bank yaawo nawambibwa abaami abo bwe nasobola okubalabako kuba budde bwali bwa misana baali bakutte emmundu nga bamu bali mu civilian clothes abalanga bambadde ebyambalo ebyamagye abalanga bambadde uniform eza black abajjaati ne bajja ne bantunuzaamu emmundu awo nno saali nzekka nali ne muganda wange Nyombi Richard naye nga yasobola okufuna omukisa n'apayo ku bbeyiro waliko omukyala westajja kwatuukiriza mannya kubanga oyo baamusobyako wabula mu kusumusobyako baamuta oluvannyuma y'ennaku ssatu nga bamusobezzaako naye ekyennaku nti baagenda ne balipooti nga poliisi ennansana nga bamaze okutukwata which means nti baali abantu abamanyikiddwa nti bakuuma ddembe naye bwe baamala otutuusa ku poliisi ennansana ne batwambaza ebikookolo ne batutwala gye tusasooka kumanya wabula oluvannyuma namanyaayo kubanga eyo namalayo omwezi mulamba naye wakati mu kuntulugunya banzigyamu amannyo mukamwa era ne bunsanga essaawa zino siina mannyo mukamwa baagajjamu nga bakozesa amagalo ne bansiba amayinja ku busajja bwange era ne mmala omwezi mulamba ne wiikisi ssatu n'ekitera minimax prison natuusibwayo ng'era nfuyisa musaayi essaawa zino siina mannyo mukamwa nga ebitongole ebyeyita ebikuuma ddembe abaamagye bye nalaba obulungi kubanga be bankwata naye ekyennaku nti mukuntulugunya bannyamba zange ebikookolo nga sisobola kulaba kigenda mu maaso naye awo nkakasiza ddala nti baali bakuuma ddembe ne ku mulundi guno ogusembyeyo baali bakuuma ddembe kubanga baali bakikozeeko mu lwatu bwe baamala batwala mu kkooti y'amagye e Makindye eyali ekulemberwa ebiseera ebyo omwami General Andrew Ogut oluvannyuma lwa byonna okulaga obutali bumativu bwaffe ne muganda wange Ssekasaanya Mujahidini nga n'essaawa zino akyali mu kkomera yasibibwa oba yaweebwa ekibonerezo kya myezi 8 olw'okubeera nti yakulemberamu okulaga obutali bumativu mu mbeera gye twali tusibwamu mu butatuwa bwenkanya n'okutupatiikako emisango kyannaku nti batuusa mu kkooti eyo nga wayise batusooka ne batusomera omusango gw'okusangibwa n'ebintu ebibwatuka bwatuka nga bbomu bwe baamaliriza nga wayiseewo omwaka emyaka ebiri miramba nga ffe bamaze n'okutuwa bbeyiro kubanga bbeyiro baagituwanga ennaku z'omwezi zaali nga ssatu omwezi ogw'okuna omwaka 2023 deni nga bamaze okutuwa ddiiru eno ey'okukkiriza omusango ogw'okulya mu nsi olukwe baggulawo omusango omupya ng'ennaku z'omwezi 4 omwaka 2023 omwezi ogw'okuna kitegeeza nga wayise olunaku lumuffe nga bamaze okutuwa bbeyiro nga batuwadde ddiiru eyo era nsanze obuzibu bw'amaanyi nnyo kubeera nga babadde nga wawo amasimu agankubirwa ku ssimu yange nga gantiisatiisa agamu nga ganneegayirira okuba nga nkola bo bye baagala era nga n'ogumu ku mulundi gwe nalipootinga ku kitebe kya National Platform nalipooti nasindikibwa abantu abaneyanjulira nti bavudde ow'omukulu Minisita Balam awo nno waali wayise ewiiki ng'emu ng'omukulu Balam bakamuwa obwa minisita which means nti omukulu Balam muwa obwa minisita baamuleeta nga ajjidde ku ddiiru era y'ensonga lwaki yagamba nti agenda kulirizinga abantu bonna abaakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi kyannaku nti wakati mu kubyogera balemeddwa okukola ekyo ekigoberera amateeka wabula ate ne badda mu kusaanyawo obusaanyi obulamu bwaffe nze nno nga Mayiga Ronald nzikiriza nti kituufu basobola okunzita naye navaayo njogere amazima kubanga byebyo bye basobola okukola mbadde nsaba okuleka nga waliwo alina ekibuuzo kyonna kyambuuza naye nja kusaba akimbuze mu lulimi Luganda kubanga lwe nsinga okutegeera mpozi ne neetonda okubeera nga mweno akawunti eya Serunkuma John Bosco kubanga ekyamazima ebintu bya Twitter sibimanyi nnyo ate nga n'abantu bennyini abampamba essimu yange gye nali nkozesa bagintwalako mbadde nsaba waba waalina ekibuuzo kyonna asobola okubimbuuza neeyanza nnyo neeyanza
Ronald, tewali buzibu tweyanziza okuba ng'osobodde okwogera naffe mu ngeri yonna gy'osobodde. I am so sorry, simanyi na kyakwogera naye mbadde njagala kukubuuzayo ekibuuzo kimu. Owulira otya kati? Mpozi kansoke ngambeko abantu abali ku mukutu guno abazze nga tumaze okwanjula. So Ronald is one of the 32 Noop supporters that have been in prison, but he was released on bail last year. And from what he's saying, he was first tortured when he was first arrested. I have been in contact with him and the three others that were released on bail, and I have been told these stories before. And these guys say they are still feeling a lot of pain in their chests and backs. And now he was tortured again. We saw photos. And when he said, "Bank was some cabin," I hope everyone understood that as being sodomized, sexually abused, and all that. So, Ronald, njagala kubuza, owulira otya kati? Yeah, mainly where we did what you had. Ocha, remove me, Ocha, Bacha, Kujanjaba. Right now, Ocha, treatment. Nayenga, Chamas Maseuli Abulongi, Ganz and Gomuntu, Sola Quebaca, Olensonga, Wikasila, and Bela and Gugumuka, Bela and Abantabam, Abagan, Okuntu, Alokumpamba. Mba mpulira amaloboozi mu matu gange, so ekyamazima siri bulungi n'akatono, ate nga nkyalina peeni ey'amaanyi ennyo kubanga no ne bwe ngenda okugenza emmanju weewaawo nga ndi ku treatment mpulira bubi nnyo kubanga ama ennaku eza Nalinga ne bwengende manju ngamba tubadde enyabo tubadde tukulira bulungi network ebadde evuddeko naye kati tukulira ebyogedde dakiika ng'emu oba bbire ziwedde tetubiwulidde bulungi. Ronnie, o mpulira kati? Ronald, bw'oba osobola kumpulira agenda mu maaso obadde ovuddeko network kirabika ebadde eganyemu. Well, Godwin, am I the only one who cannot hear him? Yeah, I can't hear him either. Yeah, so no, Agatha, you're not alone. We all can't hear him. I think we've lost him. So he still shows to be on, but maybe we can continue and see if he will come back. Ronald, Ompudida. It's just showing connecting. That means he has lost network. Okay. Since you already have the microphone, Mwayokwa Gwanga. Yeah, my name is Rahim. Rahim is my name, and I would just love to, I mean, I would like to continue from where you, I mean, just add a point or a message on what's happening in Uganda. Torture. But before we look at how we can, I mean, facilitate or treat these victims of torture, we should also look at the torturers, I mean, the people who torture the people, the Ugandans you get. We should look at them, because once those people stop torturing people, I don't think these victims will be there. We should also look at these people, abatulogunya abantu, nabo tuba tunuulire kubanga, nabo gwe muto omukulu. Jukira, omuntu ahead of the country,
ye mwenyini nyini akula ganti asupportinga these acts of torture avayo na sima nabo abakola torture ekitegeza nabo abakola torture bagenda kubanga abagenda maso kola zi torture zino they will not have any massive ngabato charinga bana Uganda kubanga head of the country awagira torture owekitegeera atenga jukira all Ugandans tebasidinga naye owekitegeera ekitegeeza bonna bana Uganda bali victims of torture ngotunulidde mabega banono kati be batono abasobola okuvaayo ne bajja ku online bana Uganda ne babategeera nti bato charingibwa naye waliwo abo those guys who are not hired but they have been subjected to all sorts of torture nabuje bali eyo ne kati kinagwawo kitya tulina kusooka kukonda eminga akulire eggwanga lino kuba bino ebintu bigenda maaso abiraba obwekitegeera babiraba abamaje ani abatwala si ye ekitegeeza tulina kukonda eminga ye nga ye gwe tinoteeka ku nninga eyandibadde ng'ekiddukiro kyaffe ekya Uganda Human Rights naye omulaba si byaliko bamutwalira keesezi z'abaana ababula agamba abo tebaliyo as those are ghosts kati ekitegeeza Ugandans will never get any sort of obwenkanya because system yona yona nfu oba okitegeera n'ogenda nti oba ogenze mu balawyers abasobola okulwanira abannayuganda nabo babeera compromised ekigeeza nti the whole system in the country is just a mess so buli kimu okutereera nga head naye maze okutereera nti te supporting agundi these forms of torture awo kitegeera so this is all I wanted to say. Thank you Rahim. Ronnie obadde ovuddeko network wakati osobola otuwulira nkuwulira kankwenda kikanga bbiri omaliriza otubuulira byobadde otugamba neyanze kakati awambuza nti newulira ntya essaawa zino nkyali ku treatment newulira si bulungi bwe mba ngenze manju nkyawulira peyini ey'amaanyi weewaawo nga ndi ku treatment omubiri gwonna gunnuma kuviira ddala ebibegabega ensingo omutwe omugongo n'okutuula ekyamazima sisobola kutuula kiseera kiwanvu wadde okunyumya ekiseera ekiwanvu weewaawo nga ndi ku treatment seewulira bulungi n'akatono mbadde mbategeeza nti ebbaluwa ezikonfaaminga byenjogera weeziri okuva mu ddwaliro eya private n'okuva mu ddwaliro erya gavumenti oba eddwaliro abasirikale ba poliisi gye bansindika okugenda okukeberebwa oba ddala byenjogerako nti nasiyagibwa bituufu era ebbaluwa weeziri endala bazinsabye oziteeka ku fayiro naye balawyers abankwasibwa ekitebe ekya NUP nabo basigazaako kopi kuleka nga waliwo ekibuuzo ekirala kyonna ekiyinza okumbuuzibwa naye nga sinagenda ku kibuuzo waliwo ensonga nyingi nnyo ze mutasobola kumanya nazo njagadde nzoogereko katono mu dakiika emu baganda bange balutaya Olivia bamachete basekasaanya baagoba amawulire mu kkooti ey'amagye olw'ensonga nti bwe batuusibwa mu kkooti n'eyo mu kkomera batulugunyizibwa ettulugunyizo teryakoma kubabeerako oba teryakoma kutubeerako nga tuli mu safe house wokka wabula ne mu kkomera gye batwalibwa okukuumibwa batulugunyizibwayo bya nsuso ne ku kkooti masho wennyininyini bwe tuba tutuusiddwa oba babaleeteddwa batulugunyizibwa ebyensuso yensonga lwaki baagoba mu kkooti eyo bannamawulire nategeezeddwa nti ne ruutu ewedde bwe baabaleeta kuba nange naliyo nga tebannaba kumpamba guno omulundi ogusembyeyo baganda baffe abasirikale ab'amagye baabayisaamu ensambagere ne babakuba abamu ne babasindika mu ndabirwamu era zaabasala era manyi nti yensonga lwaki bakandalaliza okubazza mu kkooti bakyagezaako okubajjanjaba okubeera nga ebiwundu ebyo bizibikira era naffe baatulwisa mu safe house olw'obukosefu bwe twali tuyina kuliko muganda waffe Muganza Joseph oyo yakubwa ebiyiso yakwatibwa nga mulamu bulungi naye ku ssaawa za leero yagongobala
tasobola kutambula abagala okakasa ekyo mugende mu Maxon Bay prison Luzira Maxon Bay musange muganda fe muganza Joseph bwaba atambula bawanirira muwanirire bwaba tasobola kuyimirira era ne bwabeera mu kkooti abeera atudde abasobola okulabako emabega nga amawulire gakyakkirizibwa mu kkooti ey'amagye mwabiraba muganda waffe gwe mwalabanga ng'abeera atudde si yo yekka bangi nnyo abalina obukosefu obw'amaanyi waliwo ne muganda waffe mwawulira baluya nga boogera eyali alina okulongoosebwa Mwase Patrick Mwase Patrick oyo ali mu kkomera ery'ekitalya Minimax Prison era naye yagala okakasa byenjogera akyaleyoko asobola okwekakasiza agende ayite erinnya erya Mwase Patrick amunyonyole era ne baali bamuwadde appointment mu kkomera nga bagenda kumulongoosa obuzibu bwonna bwonna bwava kutocha bangi nnyo baganda baffe abaafuna obuzibu obuvune ku mibiri gyabwe kuliko muganda waffe Kamanya Kennesi yabwebwa bbeyiro era naye ayina empapula ez'abasawo ng'omugongo gwe yagenda okuva mu kkomera kubanga baamutulugunya nga joint zava mu position era abadde ku treatment essaawa za Yesu manyi bwali naye ayagala okakasa ebyo asobola okumunoonyaako kuleka nga waliwo ekibuuzo ekirala awo ensobodde okomako neyanza nnyo neyanzeege na tweyanziza Ronald wabareko kutugambe no